وصدق رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك من الشاهدين وشاكرين أن الحمد لله رب العالمين. يقول مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب. صدق رسول أو كما قال. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. atendere siba Allah subhanahu wa ta'ala nagamu ku matendo ge agatalimbuka endefu bonna. Tuyitegezenga nnyo okumwebaza Rabbi olw'ebyengera byatugabira ng'abatondi, naddala ekyengera ky'obulamu bannanga obulamu kya bbeeyi basiraamu. Baddu ba Allah ekyengera ky'obulamu kya bbeeyi mu maaso ga Allah. Bw'abanga akwazisa obulamu Sheikhe Habibi Mustafa Ahmad Muhammadi Lukaya Zamzam, Allah bw'abanga akuwadde ekyengera ky'obulamu mwebaze Allah. Mwebaze nnyo Allah ekyengera ky'obulamu. Ni'matu siha ekyengera ky'obulamu ala ruusil ahya, ala ruusil ahya kiri ku engera kugamba ekyengera ky'obulamu tajun, obulamu tajun ngule ala ruusil ahya eri waggulu waba kugamba eri waggulu waba abalamu abakyassa ngule tajun, obulamu ngule eri waggulu. La ya'lamuhu illa al-marid, tewali ayinza kutegeera kyengera kya bulamu okujjako omulwadde. Bw'oba oyagala okukkiriza genda emulago. Bw'oba oyagala okulaba nti abantu baagala obulamu genda ensambya. Nina mukwano gwange Hasina y'omu ku bakyala twamuyitwa omukazi akolya Hasina naye nga amuyita Ajati Hasina, y'omu ku bakyala abagagga abasinga okuwazaka mu Kampala awo. Naye mbadde naye ku makya ku ssimu nanga nti atugenda ffenna insha Allah. Nakuwulidde ng'oyogera nti ogenda kunnya emutungo, naye yitira wano insha Allah tugende ffenna eyo gipaakinge wano tugende n'eyange. Saawa zigenza okuwera 5 n'eddakiika 4 naŋŋamba seeka maama ali bubi nnyo bamutaddeko okusijeni, situmanyi nti nno asiri tugisaala ng'akyali mulamu. Tasobodde kyengera kya bulamu. La ya'lamuhu illa al-marid, tewali ayinza kutegeera bulamu obwo okujjako omuntu nga mulwadde. Muntu nga mulwadde mwe mwagala kwebaza mamotoka, mwagala kwebaza bibanja by'amataka, lwotafunye ettaka mwaka kati gugulo guggwako, bayingidde Novemba alaba taguzeeyo ttaka, awulira bubi, talina kyakwebaza. Alaba gugulo guweddeko UBK negenderera tannaba kugivuga. Ebyo bye mwagala okwebaza. Alaba gugulo guweddeko tafunye promotion ku mulimu, alaba talina kyakwebaza. Gugulo guweddeko tafunyeyo malaya ndala gyakwana, talaba kyakwebaza. Gugulo guweddeko ensi tagizimbyemu mayumba ge yali ayagala, kyava teyeebaza. Byonna bye mwagala okwebaza Allah yagamba nti biggwawo. Naye ekyengera ky'obulamu basiraamu mmwe, Mungu bw'akuwanga obulamu weebazanga Allah. Ng'okyatambula, okyalya, okyanywa, okyayogera, bulamu. Ebirala byonna biyinza okugaana. Gwe tolowooza nti okuwangaalira mu bigezo Allah aba takwagala. Allah agezesa baayagala, ebigezo bijja kujja. Naye sigala nga weebaza Allah ekyengera ky'obulamu. Emaali ejja kutokomoka, visa zijja kudda ng'eriyo teriiko, bajja kumala omwaka mulamba nga tebakusasula, edduuka ojja liteekawo nga teritunda. Naye nga wallahi osaale swalezi nga ne bagamba okusaddaaka muzikiti gw'osooka
okulabirira bamuleka yegwe lockdown bwejja gwo waya kawunga eri ababetaavu naye ng'ebyo tebitambula bulungi sigala ng'omwebaza Allah omugambe nti Mungu kasita obulamu bukyaliwo obulamu bukyaliwo kiruddu nabaddeyo eggulo nasanze omusajja Allahu akbaru kabira nasanze musajja mukulu n'omulwadde gwe nadengenza okulambula bamutadde mu kasonda wali kukagundi katanda abaana be bonna nga baweddeyo naye nga maloboozi gavaamu wewe yaye nga ndabye ndekoze nti avaamu amaloboozi wallahi agennyamiza talina bulamu alaba buggwawo mwebaze nnyo Allah ekyengera ky'obulamu buggwawo era last week singa 2 nalina omwana Ibrahim era twagenda ekiruddu mwe temulina budde bugenda mu malwaliro kyova bwe tujjanga ntubagamba ensonga muziwuliranga ne mutatukayanya kuza okutwegayirira mutuzze eno mutuzze eri ffe tutuuka gye mutatuuka natambula n'ono omwana abali ku Facebook page yange video mwagiraba waliwo kochi musahaba musajja yali atendeka mupiira ng'atendeka ezo kirabu ezo waliwo kirabu gye yali ng'atendeka ng'abaana bavaamu ne bagenda mu kirabu ya polisi yalwala omutima twagenda ekiruddu twamukolako ne video nanyeseka mafu ne tumukyalira batukubira amasimu ne batugamba nti mmwe muli eyo omusiraamu wammwe ali eno agenda kufa naye nga wallahi ne beyabeererangawo nga tewali n'omwamulumba mubeererawo twamutuukako sahaba yalwala omutima ne gufuuwa amazzi ne gakka wansi mubiri n'azimba ekisambi nga kyenkana ng'ensawo y'amanda ng'atudde bw'ati ekisambi nga kimazeeyo akatanda babula kuleeta kakubiri tumutunulako mudduwa Allah ali awo kofiira yagitaddeko teyagijjaako sigidde eragira ddala nti musajja mukkiriza n'agamba seeka ndi wano Allah we yankwatira ne mubuuza kiki ekyagezi ekisambi naŋŋamba nti omutima gwafuuwa amazzi kati ennyama eno yonna ekisambi bagenda gikolokota bagisaliko ni'matu siha bwabangawo omulimu gwonna gwe bagambye okukola ogwa Allah bwe bagambanga okwebaza osookanga kwebaza kyengera kya bulamu tewali ayinza tegeera bulamu illa almarid okujjako omulwadde bali mutabika bali mulago bali nsambya bali lubaga bali namirembe bali kiruddu ate nga si mu kibuga wokka wano gwafagise mbatya mumumanyi bulungi omusajja yaŋŋamba yakagenda emakke kumala emyaka 40 nga buli mwaka agenda ku nnyumba ya Mungu ne Desemba tiketi yabadde yagisazizza wetwogerera ali mu Aga Khan Nairobi bamututte nayo gye bali eyo bawoloma Masaka bali eyo Mbale bali eyo Mbalala bali eyo na wano we bali bubi kyengera ky'obulamu kya bbeeyi tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala sokusasya n'ebyengera eri mukama waffe Nabbi Muhammad Nabbi sallallahu alaihi wasallama yatuyirawo omubiri lwe lulimi lwe tuyinza okukozesa yatuyirawo omubiri tusobole okulya ku birungi olwaleero n'agumira embeera yonna n'atambula ne Allah we n'agumiikiriza n'asabira umma eno tusobole okutuuka mu maaso ga Mukama Katonda nga tuli bantu ba mujjana. Ani mulungi okusinga oyo? Ani mulungi okusinga oyo akubeererawo n'amanya nti ojja kwetaaga okulya, ojja kwetaaga okwambala, ojja kwetaaga okuzimba mu nsi, ojja kwetaaga okuyiga eddiini yo, byonna n'abireka ng'abikoze n'atukwasa eddiini. Ffe ekyaffe ekisigadde kyakutambula na ddiini ya Allah tabaraka wa taala. Siraamu nabadde kawuku jjuma ewedde abantu ne mbagamba munywerere mu busiraamu. Obusiraamu tembuddukamu ate temuswaza obusiraamu, mulekerawo okuswaza obusiraamu. Eddiini muginywerere, mujagale.
eddiini mujagale, eddiini mujolese, ate eddiini mugisabire Allah agikuume. Era buli wembeera mbagamba tusigadde balubatu, kati efitina siraba kati zaaki, ensaalo oba kati yaaki, oba ebigambo ebinene byaki, oba kiripu ezivoola obusiraamu mutambuza zaaki, kati situmanyi. Kubanga twabeerawo akaseera nga Sekase Kimwanyi wennaasaaza nga n'ensi teyeetaaga kumanya wa wennaasaaza, nga ne bwemba ngeze okusaaza asangayo abantu balubatu. Lwaki? Wabeerangawo abasajja aboogerwako nti ali luddawa agenda kusaaza mutungo kunya, ensi nekkirira, ensi neeyolekera, n'olaba amakubo nga gakwatiridde gaddugadde, gonna ganoonya omusajja ali luddawa. Aina huwa, ali luddawa sheekh tahata thara, enkuba etonnya ekiro olwaleero bakubidde mu ttaka. Kati tunywere ate tumanye nti obuwangazi bumpi. Tulongoose bulongoosa, tulongoose bulongoosa, tukendeeze bye twogera, tuyingiwaze emirimu gyaffe, kubanga edduniya mirimu. Alkaburi sundukul amali, ne kaburi nyumba ya mirimu. Kaburi sala, kaburi zaka, kaburi sadaka, kaburi kwagalana, kaburi kusaasirigana, kaburi kusonyiwagana. Twagalane, tusonyiwagane, tugabe Allah ku byatuwadde, kubanga ne boona abikonowalira seeka bagenda kubisikira. Tulongoose obuwangazi bumpi, tuleme kwejjusa mu maaso ga Allah tabaraka wa taala. Kyovula bwe tujjanga eno misikiti nga gino ne tulabanga masigidi za Allah zinyirira, alhamdulillah, twebaza Allah. Abantu abafuuse ensonga okuba nti masigidi zaffe zinyirira kituzaamu amaanyi, ne tumanya nti mukyaliyo abaddu abatoola ku lwa Allah gye bali. Naye ogenda n'okusaaza mu muzikiti n'oguyingiramu wallahi ng'olabwe gufaanana. Nabadde nateete juma bbiri emabega nensanga nina omawugu gye nabadde, nina omulama gwe nabadde ngenza okusomesaako, nayingidde mu muzikiti eddateete ewamalayo Seeke Kisitu wadde yali omukulu w'ettwale twamuziika Buseenya Butambala. Nentuuka mu muzikiti neŋŋamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ono ye nateete omuzikiti oguli mu kibuga, nga bwe ntuuse wano ne neewunya omuzindaalo ogwogera mu muzikiti. Teguno omuzinda tegusobola kuba mu muzikiti wano, ogutaatula n'abantu kuwulira gutulumya emimiro wano mu kibuga wano. Singa kati guno omuzindaalo oguli wano gulasa nga neeri wansi ku mafuta, wansi eri ku gaazi batuwulira, naye guli wano guvumbeera gulinga oguweddemu amanda. Mwe temuswala bino, tebibaswaza mmwe, bino bwe bulina okutandikirako. Omanye nti omuzindaalo ogwazinda ku muzikiti gulasa bulungi, tegujja kulumya seeka mimiro kuba tusula mu mizindaalo. Kati bw'ojja wano n'osanga gino emizindaalo egitwogera nga giringa egyogerera ku mafu, naffe mutuufu twenyamira kuba tuli mu kibuga wano ku kkubo wano, nga bino bikyali mu nnyumba za Mungu. Ekyo mukirongoose bwe tukomawo omuzindaalo gubeere nga gwogera bulungi, nga tegwatula bigambo bibiri nga guno lwe gwatula olwaleero. Ekyo nkimaliriza. Nateete nembaga nti abannange tekisoboka nyumba ya Allah kubanga efumye ng'erimu nabbubi teryasiiga langi. Nembaga nti buli azze olwaleero insha Allah tukole omulimu, tutandike wano. Era nakubyeyo essimu eggulo ne baŋŋamba nti omulimu bagutandise gutambula. Nembaga nti enkola eyange nange eringa ya Najibu, bwe ntandika omulimu ngulambula. Era nabagambye insha Allah Mungu ngakkiriza ejjuma esembayo mu mwaka ŋŋenda kujja ndabe wa we gutuuse. Bye tulina okukola kubanga essaawa yonna twabulira edduniya. Bannange buli omu lowooza ku minzaani yo, eno yessaawa buli omu edde ku nkondo yo, omanye mulimu ki ogugenda okuntaasa ewa Allah tabaraka wa taala. Waliwo ebintu ebitumenya mu nsi nga tetugenda genda nabyo. Abadharri Al-Ghafari mutume yamuyita n'amugamba nti Abadharri owange gwe Abadharri Al-Ghafari, kendeeza ku byozitoyeza mu dduniya, wewuno omugugu gwo kubanga safaari gy'ogendako mpanvu nnyo, yeetaaga emirimu emirongoofu. Naye obuzibu
Mungu agambye nti innahum yarawnahu ba'ida abantu abasinga obungi mulowooza amagenda gammwe gakyali wala nnyo. Mungu agambye nti innahum yarawnahu ba'ida abantu abasinga obungi mulowooza amagenda gammwe gakyali wala nnyo. Gwe bawala bangu ovubuse nga Allah akuwadde omubiri olowooza ku nsi okyaliko ebbanga ddene, olowooza okyalinayo ebbanga ddene mu maaso tewali. Namukwano gwange Seeka Umar Bakari sahaba wange nnyo y'omu ku baseeka abansomera irimu empomera atera okugamba nti tuli mu transiti. Allahu akbaru kabira, tuli mu transiti Seeka. Esaawa tulongoose omwaka guguno guweddeko ogw'edduniya oyimiridde otya ewa Allah? Singa ejja n'obadde egaba olwaleero obadde ogiyingira obadde olagawa muganda wange? Obadde olagawa? Allah ayagala baddu balongoosa. Mungu agambye nti innahum yarawnahu ba'ida abantu abasinga obungi mulowooza amagenda gammwe gakyali wala nnyo. Mungu agamba nti wanarahu kariba abanga amagenda gammwe nga gasembedde okudda eri Mukama Katonda. Okkiriza ogende ne irizi? Abakyala mukkiriza mugende ne irizi mu maaso ga Allah? Okkiriza ogende nga tolina swala, tolina yadde olunaku olwa sunna lwotadde mu nsawo? Omanyi omu yawandiika n'agamba tifala tazawwatu kabla almauti nafilata walam usalli siwa fardin walam uswami. Abasoma ekitabo ekyo ndowooza obunyiriri obwo mubumanyi. Yagamba nti wala tazawwatu kabla almauti nafilata abange sesibidde entanda nga sinasinkana Mukama Katonda nkoze nti olwaleero abange ku magenda gange. Walam usalli sisadde yadde swala yonna abange ya sunna siwa fardi yadde ya farada. Walam uswami yadde okusiibayo olunaku lwonna olwa sunna okuva ku lamanzaani lwe yaggwa. Wanarahu kariba tusemberedde okudda eri Allah tulongoose. Mwaka guguno guggwako kati mutandise okuteekateeka abagenda mu byalo okusamira, mutandise kati okutuuza enkiiko. WhatsApp group mutandise zikola eza famire ez'okumanyagana. Naye inna akramakum inda Allahi atikakum temuyina gwe mugenda kwekwasa. Ffe tubabuulidde ekkubo ettuufu lyakudda eri Allah. Naye genda mu byalo abasiraamu mugenda ne musamira mu Desemba. Abasiraamu mugenda ne musamira mu Desemba. Abalala balinnya n'ennyonyi ne bava Amerika, ne bava England, ne bava UK tiketi milioni 7 naye nga yataddeyo dda milioni 2 ezizimba essabo. Naye nga musiraamu shahada agina ng'ekimuleese kujja kusamira na kuba ngoma. Naye ng'omuzikiti oguli ku kyalo kwasula temuli misaalo gutonya, temuli mataala n'amakufulu agaguggala tekuli. Bateekateeka buno bwe budde bwabwe mujja bawulira nga balanga ebirango. Ab'enju ya gundi bayita ab'ekika bonna okujja okuŋŋaana tubeeke ensonga ze twogera olukuŋŋaana lwakusulayo ebibeera mu kiro. Allahu akbaru kabira. Busiraamu ne babweyambula ne badda mu ŋŋoma okuba ensaasi okubaaga ensolo nga basalira ebintu ebitategeerekeka. Naye tubagamba byonna accountable in front of Allah tabaraka wa taala. Buli kimu oli accountable eri nannyini buyinza. Musajja omu yattibwa Uhudi baali bamuyita Mus'ab ibn Umayr. Mus'ab ibn Umayr y'omu ku basajja abalwanirira eddiini y'Obusiraamu e Madiina. Naye bwe yattibwa Uhudi ewiiki eyaddako Mande eyaddako Abdurrahman ibn Auf yamusanga asiibye omugagga. Bwe yali agenda osibulukuka ne bamuleetera futaali n'agamba nti kutila Mus'ab ibn Umayr wa huwa khairu minni. Mus'ab yattiddwa Uhudi agamba bano abamuleetedde emmere. N'abagamba nti Mus'ab yattiddwa
naye mukutibwa falam yujadu fi ma yukafanu fi la buruda bwetwanonyeza esande ezomuzinga muzabuze illa buruda okujjako akasuuka fa in gutiya bihi ra'asuhu badatiri jiraafu bwe basikanga essuuka bagibike waggulu ku mutwe ng'ebigere birabika bwe babikanga ebigere badara asuhu ng'omutwe gulabika ne batumira mukama waffe nabbi muhammadi avuga nti ya rasulallah empolomugayama ya allah yajjulukuse netwagala okugiziika esanda zibuze akasuuka ketufunye kaganye n'agamba nti mumubike ebigere omutwe mugutwale nga guli bweru abaddu ba allah abalongoofu ngaabo abagenda nga tafunye na sanda mu nsi laba allah bw'abatwala mu mbeera efaananako bwetyo neera mumwe allah bawadde buli kimu mu nsi mugenda kutuuka mu maaso ge nga temulina mirimu nga mulina buveera Mus'ab yaziikibwa ng'esanda zibuze Abdurrahman ibn Auf n'agamba lakad khashina mbutuufu tutidde antakuna sanatuna ujjiratirana twandibanga bannange ffe abamu muffe mu nsi ebirungi byaffe bitwangwiriziddwa ng'ewa allah teriyo kantu nga Mus'ab ku nsi yabadde talina kyaliko kirungi kyalinako kirungi n'agenda mu mbeera gye yagendeddemu ng'ebirungi bye biri eri allah subhanahu wa taala kiriza obonaabonere ku nsi kiriza bakuvume kiriza bakuyiseemu amaaso ku lw'obusiraamu naye nga toyabulidde eddiini ya busiraamu kiriza bakunyome kiriza bakuvume ku lw'obusiraamu seeka bajja bavuma seeka bajja boogerera naye nga bye banaabogerera ku busiraamu bisinga mutume bye yatuukako egundi Uhudi bisinga mutume bye yatuukako e Badiri bisinga mutume bye yatuukako ng'ali Twaifa bisinga mutume bye yatuukako ng'ali Makka era mujja tuvumamu katono awo mpola mpola awo olinga embwa olinga embizi olinga kino just muhula kaseera obusiraamu bugende mu maaso naye munywerere eddiini ya allah kiriza osule enjala kiriza otambuze ebigere kiriza onyomebwe kiriza oyogerweko okkakka n'ogumiikirize omanye nti empeera yeri mu maaso ga allah tabaraka wataala abange mukole yagamba nti wakuli imalu owange gwe nabbi muhammadi wakuli imalu genda obagambe bakole emirimu gyange fasayala llahu amalahum katonda agenda gitunulamu olunaku lw'enkomerero abanga olusembayo wa rasuluhu n'omubaka we walilmuminina bwali bayagadde ajanjirako abakkiriza nti abange mulengere abaddu bange bye bakolanga nga bakyali balamu tulongoose twagale eddiini yaffe tukole ne allah byatulagira obusiraamu bukubanja bitono kati mu wiiki ffe tubabanjayo eddakiika 40 asatu gokka ne mutunakuwaza n'eddakiika 3 ne zibalema eswala egenda okuggwanga n'omulyango gukutta ebizikiza najibu byabadde ayogera ku makya ababadde ku voice of africa byabadde ku bitubaddeko ku makya eswala neggwa omulyango ne guzikira guti tolina bwetaavu eri allah tolina bwetaavu ku mbeera nga bwefaanana olwaleero ani ali seefu ali ludawo ani ali seefu kufa olwaleero sigamba abasiraamu bokka ensi yonna kubanga tubadde mu kibambulira kya bomu nammwe mwakirabye olidde teri ali seefu okuviira ddala ku mukulembeze w'eggwanga ne kabinenti yonna palamenti yonna n'ensi yonna okutwalira awamu kubanga kati buli omu azeemu okutya munne ono atunula eno ono atya ono wosanga akaveera misinde wosanga ecupa esuuliddwa misinde yembeera gye tuwangaliramu tulina kudda eri allah subhanahu wa taala inna alhasanat yudhihibuna sayiat emirimu emirungi gijjawo embeera embi mu nsi gijjawo ebibi allah byatusuulidde naddamu n'atwagala ne tumusinkana nga tulimu abo abasimiddwa aqulu ma tasnaun astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abad abebitiibwa baddu ba Allah, akaseera mukamanyi kabeera katono, naye bwe muba muzze ne mulabikako olwaleero, ffe kitusanyusa tumanya nti eddiini ya Allah ekyali ngumu, nekyo tubakubiriza kulongoosa na kunywera n'okukola emirimu gya Allah gy'ayagala, kola emirimu gya Allah gy'ayagala, kubanga gye gigenda otunula yawmal kiyama. Badde mmaze ebbanga ddene nga sijja wano, naye mukwano gwange ono Sheikh Ssebaggala dokita, omu ku badokita abakugu be tulina mu Uganda wano, ajjanjabye ensi. Sheikh Ssebaggala ono nankubira kasimu nanga nswamba ng'obuze nnyo mukama wange, shobo wano waaliwawo, ne muganjala nnyo okujjaeyo nga mpulirayo omulimu gwa Allah ogutambula, nzije nange mbeere nga ngwegattako. Ne mugamba nti naleka muyina kye mukola sayidi eri mbiyigo, nanga nti twamala mukama wange ensonga yaggwa, naye ate nga nange nalinako ensonga, kubanza omu kubakola omulimu ogwo ogw'okulongoosa sayidi awo. Naye ne mubuuza mbuulira ensonga ki ezitambula ku nnya, nangamba nti akakati alhamdulillah Mungu yatusobesezza twagala kuteeka nniya kutandika kusima mazzi agabbowa. Ne mugamba nti atawulo nno mukoze bulungi, mwebaze Allah. Gano simanya gagenze, simanya omweme yagasazeeko biki. Ne mugamba nti atawo alhamdulillah. Ne mugamba akkiriza mu bwangu ddala omulimu gwa Allah tebaguliisa, nzije mbeeko omulimu gwenkolaawo tulabe nga tetusima amazzi ku muzikiti wano. Ebyo mujja kuwulira nga tubikola nnyo buli we tulaga, nga tulekawo omulimu gw'obusiraamu nga gukoleddwa. Lwaki ebyaffe byebirwisibwa? Lwaki emizikiti egyaffe gyegitundwa? Lwaki emizikiti egyaffe gyegimenyebwawo? Lwaki awo bagenda kumenya waawo? Lwaki mizikiti? Lwaki byaffe? Lwaki era ebyaffe byebitagwa? Twavudde waawo, byabasiraamu tebiggwa, byabasiraamu tebiggwa, nti bakitandise naye era tekijja kuggwa, tebajja kumalako nakyo. Naye ate nga weewuunye ababyogera basiraamu bannaffe seeka, basiraamu bannaffe, basiraamu mmweze enkwezo ze mulina mmwe ku busiraamu. Naye mbabuulira, buli muntu yenna asala enkwe mu ddiini n'alemesa emirimu gya Allah genda mu maaso, lindirira ansa gy'ogenda okuwa Allah wo olunaku nga bakwetisse wano nga tahaliri zitandise okwogera. Babyogera abasiraamu seeka babyogera, tebajja kumalako abo balimba, tebajja bikola. Seeka Mungu yagamba nti inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhina. Abange eddiini eno gimulaba ffe twagissa, ffe tugenda ogikuuma n'okugyeyimirira, ffe tugenda ogikola n'okugyeyimirira. Basiraamu bannaffe batubeeramu, otuula naye, olya naye, onywa naye, otambula naye wano mu muzikiti, nga y'omu kubakuba takibiira bwe badde ebweru ku bufoomu n'abalala nga batandika otusekeeterera nti balimba tebajja bikola, tekisoboka, nga sente banaazijjawa, tebalina, basonzeewo lunaana. Mutusekeeterere, malaika tulimawuti ajja kusekeeterera. Ne twongera okubagumya yonna gye muli, timubeere bagumu ate mukole emirimu gya Allah egigenda obbataasa. Nabagambye tusigadde baalubatu, tuli batono, tunywere. Mulimu gwonna ogujja nga gwajja namugukole. Akaseera katuuka nga tokyasobola kukola. Yatugamba nti baalibu amaali swalihaati, emirimu emirongoofu mujanguyirize. Akaseera kajja kutuuka nga tosobola seeka, olinda bulwadde bujje olyoke oweeyo. Bagambye mugende mu malwaliro, abantu balwadde tebasobodde na kusaala jjuma, beegomba. Omuwala ali ku Facebook okwo yampereza message, nangamba seeka sekimwanyi nsabirako, ya Rabbi maze emyaka 4 ebuwalabu nga sisaalanga ku jjuma. Nali ndi awo nga n'omuvubuka omulala ampereza message, nangamba seeka maze emyaka 6 sisaalanga ku jjuma. Allah kuwadde akaseera saali jjuma.
olinda bulwadde bujjo olyoka okola ibada olyoka osala ekiro ng'okwotakwota mbadde njogera n'agikaggwa ku ssimu ku makya neggulo naŋŋamba seeko obulwadde bwanzingako muganda wange ejjangu ompe ku dduwa be basajja abadde ab'amaanyi wano kunnya basajja abaatwanirizanga wano nga nninira wali abula kuteekako ttaali nga ndi muto bwe nti naakaveemu mbaasa okusoma simu okujiwa seeko obulwadde bwanzingako ensi erwadde bannange mwanguye ibada za Allah ng'ebirwadde tebinnajja fakira munsiya olinda bwavu bujja olyoka oweeyo Allah bawadde ku ssente mungu akwatibwa obujja eri omuntu Allah gwawadde ssente ne tubanga tukola omulimu gw'okusima amazzi ng'ensi yonna erowooza gwatandikirwako n'okwata 10 n'olukatusikira n'osaba n'ekyenjo ow'ebitaano Allah subhanahu wa ta'ala nkaddamu akwate bulungi nkaddamu Allah tabaraka wa ta'ala akwatibwa obujja eri omwana Adamu gwabadde asuubira okubaako kyakola ate n'akola ekyennyume kabifiri okugeza Allah akuwadde ssente gw'omu ku bagagga abaliwo mu muzikiti ensi ekusabira buli omu akumanyi nti omulimu ogunajja gw'ogenda okutandikirwako ne batandika okusolooza mu muzikiti basaba ez'okukola kino na kiri n'okwata ennusu 10 n'olukasuka n'ogamba nti mumpe 5 fakira munusiya olinda bwavu bujjo olyoka oweeyo Mungu agambye entawo gina mutugiya oba olinda obugagga obuyitiridde olyoka okola emirimu gya Mukama Katonda olinda bugagga buyitiridde yayogera ensonga 7 yagamba ntantantazuna ila fakira munsiya olinda obwavu bujjo olyoka oweeyo gwalina awugina mutugiya oba olinda obugagga obuyitiridde olyoka oweeyo omukubo lya Mukama Katonda obugagga obuyitiridde buzibu nnyo abantu bangi twabeeranga nabo kati bagaggawala ddasi tebakyalina na budde bwa muzikiti tabulina seeka talina budde takyebaka talina budde bwa waka talina budde bwa Allah emaali emuyitiriddeko ekyafaayo kyensembyayo ku bugagga obuyitiridde Faalaba yali sahaba nga maavulu nkupe n'agenda eri Mukama waffe Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'omugaa nti ya Rasulallah obwavu nga bumpitiriddeko nsaba osabireko eri Allah jalla waala mpe ku maali nga gyawadde ku bano baagikaggwa n'abalala gyawadde ku BMK gyawadde ku Hamu nno ye mwebaza Hamu akoze emirimu gy'obusiraamu Hamu mwebaza Hamu musajja yaniriza abantu bonna Hamu ayaniriza abawalimu Hamu ayaniriza ensonga z'obusiraamu era buli kizimbe kya Hamu kyalina kiriko omuzikiti muve kumwe bye muzima ne muteekako amabaala ne mujoga Allah olw'emaali gy'abawadde Emakerere muzikiti Nakivubo muzikiti newalala muzikiti ndimanyayo oluvannyuma nga ntegeezezza era nsaba Allah mutukuumire y'omu ku bagagga betusigazza BMK yafudde yalese Masjidi Musa weeri ku Afrikana Hamu gyonna gyali era asobola omutuuka kamugambe sekaze kimwanyi yakusabidde n'akwebaza obwetoowaze bw'olina mu maali Allah gyakuwadde si buli mugagga nti malala si buli mugagga butabuuza bantu si buli mugagga nti kuboggola si buli mugagga kunyinyimbwa sanga omuntu Allah gwawadde ssente yenna n'ayibirira mu bantu n'anyinyimbwa bw'ati n'abatwalanga kasasiro mwenna waliwo sawaba omunnamulaba sima bali bamuyita Doniani ono yaffe South Africa yateekangako baseball bweti nga yeyita Doni n'ababeka kiripo ono omwana Ibula yakandaze nga sima yeyita Doni aga nti abaavu simanya alina ebigambo ebyeyogera ebyokuduuladuula oyo simanya Doniani sente yagamba musesima sente zitwalanga toilet paper alina engeri gyeyogera gyaduuladuula ati wallahi bw'omunoonya olwali ali mu kabuli wansi wayinza n'okuba nga tekyalina omu amulambula bamuziika basuulayo dola pawundi na buli kimu neŋŋamba singa zino bazikwata ne bazizimbamu kyaki yeewaabwe obugagga batono nnyo abagagga abasigala nga bategeera Allah genda mu Qur'ani esente ani yalina sente ezayinjiwala ennyo n'asigala ng'ategeera Allah mundeetere aya mu Qur'ani eyogera ku bulungi bw'essente eziyitiridde mugireete ojja kunsanga ku voice oba ku ofisi yange katwe era bonna emaali Allah yajogera abagamba Karuna min kawmi Musa fabaga oyo emaali yamubuza
ono simanya Abu Lahabi yazikirira ne mali bonna abayinji mwewalanga nnyo okusaba emali eyitiridde emali bweyinji wala tosigaza budde bwa Allah ereeta bulimba ereeta kubogoka bantu batya n'okukubira essimu n'omukadde akuzaala oba kitaawo abaatyo wenooteeko ensi ku bunkenke bw'otuuka ng'oyambadde olugoye waliwo alwambadde ogwo omukolo togubeerako ye maali eyitiridde kati gye mulinde olwo mulyoke muweeyo emaali eyitiridde omuntu anoonya bukuumi atandika ava ku bukuumi bwa Allah ngaga afande nfunirayo abasirikale 5 bankuume bwekenderamu katono n'ava ku maapu ng'agenda mu banka nga yeewola olunaana riba emaali eyitiridde temugisabanga sabanga nti ayi Allah nsabe mpe emaali enangasa mu duniya kwenja okuwa n'okulabirira abantu bange empise ku sirata kalbaruki ng'olumamya nyingire jjana nzira kati sekimwanyi waabwe embeera wano n'olowooza nti sekimwanyi baamala abo balina sente baseeka omanyi ku baseeka balina sente sekimwanyi wayinza n'okunzipunzika olwaleero wano nga ninamu 2 oluusi gumu kitundu ng'ettaano zoona omwana ng'omutwalo gwe gwana n'ompunzika nga nvaamu kulaani njereere lwaki siina budde nze bwagaleeyo maali mpitirivu yaki kasita nvuga akamotoka kange akalimu amafuta nenja nensaaza nengenda nenkola ddawa wange nendiisa abantu bange nenfuna nekyengabirako ku bantu abanaku kubanga ogwo omulimu ngukola ngamba alhamdulillah kimmalira naye olina omulaba nga awankawanka mu nsi awankawanka mu nsi anoonya Mungu yagamba jama amala wa adada bakuŋŋaanya ne bakuŋŋaanya ani yabikutuma ofa kiseeka ofa kino kyawa n'ab'emikwano ku kyalo tolabikako ab'eŋŋanda tebakulaba toziika tojja maduwa g'abantu togenda musakiika tolabikako oli mu maali onoonya maali gina mutugiya obugagga obuyitiridde obuleeta ensaalo obuleeta obusungu bagagga basunguwavu nnyo batono nnyo aboogera obulungi Mungu asaasira abagagga abalina ssente abasembeza abantu tebagula bikomera ne balyoka babijjuza embwa ne mulimu Allah bawadde nga balina emaali mu nsi ssente baziyina seeka naye ng'omulinnyako n'ogenda asigadde awadde omuwalimu ekitiibwa Tha'alaba yali mwavu nnyo najja ewa mutume n'amugamba nsabira ssente mutume n'amugamba Tha'alaba okwebaza akatono ako ko Allah kakuwadde ndaba kyekisinga obulungi okusinga okuyinjiwaliza emaali mu nsi n'agamba mukama wange I need more money I'm telling you ndagala ssente seeka abantu bakambuwala ku ssente olyaga nja kusala akambe njagala ssente najjayo jambi abalala bajjayo mafumu anagamba nja kukunamira njagala ssente Allah nabbi n'asaba edduwa mwe mwagala ssente tujja zibasabira ffe tuli basika baaba nabbi tujja basabira ssente mujja zifuna sheekh n'eki ekinaddirira nabbi asaba ssente Tha'alaba yali mwavu nga tagwa swala kino ekyafaayo mukiwulirize nnyo kyekisembayo malize ebigambo Tha'alaba yali tagwa swala Tha'alaba nga asaddaaka mu katono kaalina Tha'alaba nga akubiriza empisa ennungi Tha'alaba nga abeera kumpi ne nabbi Muhammadi nabbi asaba edduwa bannabbi basabanga Allah n'ayanukula kyova olaba naffe tusabisa edduwa z'abannabbi Allah n'ayanukula netujja obasabira era bwe tubasabiranga kumuwanikanga emikono ne muddamu amiina kubanga edduwa ze tusabisa z'abannabbi eddiini kweyimiridde n'asaba Allah Tha'alaba Mungu n'amuwa emaali rabbi maali gye yamuwa n'ayinjiwaza ente n'ayinjiwaza endiga n'ayinjiwaza embuzi akaseera ne katuuka esswala eyasaalanga 5 ng'asaalako esswala 3 zino endala ali mu maali emaali n'eyinjiwala n'atuuka ng'asaala esswala ezi e Madiina dhuhuri ne asuri n'atuuka akaseera dhuhuri n'egaana n'asigaza asuri nayo neggwaho aba agenze kunywesa bisolo mutume n'asirika omanyi Allah akutunuulira seeka Allah akuleka ne weekola bye weekoze n'akuleka Mungu ajja baleka seeka mujja kukola bye mwekola ajja baleka time muhula kaseera mutume sallallahu alaihi wasallam atumira Tha'alaba agamba basaba mugende eri Tha'alaba mu mugambe emaali yeetuuse okuvaamu zakatul maali
awe zakatul yawandika na baruwa Thalaba yagituna mune yenyimbwa nabagambye abagagga abamu benyimbwa bwo mutukako na kolati nekyo badde omugamba nomugamba kama mbadde nze kubuzaako nogende ne yenyimbwa ate baruwa ya nabbi nabagamba mujja kudda ne bakomawo muddeeyo ne badda kanonyemu ndabe nesubira nti mulimu gye nyinza okuwa inna lillahi ogwokusatu Thalaba n'abagamba mugambe nnoonyeza kyennyinza okuwaayo eri Allah ewa Katonda kimbuze nabbi n'abagamba nti kale mumuleke mumugambe taleeta Thalaba yatuula ewuwe emaali n'etandika okuggwawo mpola najja eri mukama waffe nabbi Muhammadi yakako ne aya mu suratu Tauba mugende ku aya 75 ne 76 ne 77 zogera ku Thalaba najja eri mukama waffe nabbi Muhammadi salama n'amugamba ya Rasulallah ndese zaka yange n'amugamba akaseera kayitako seetaaga toleeta zaayo emaaliyo zaayo saagala zaayo Thalaba fabaka n'akaaba paka mukama waffe nabbi Muhammadi sallallahu yava mu dunia era nabbi bwe yafa Thalaba yakaba nagamba nti kibinyo okuba nti mutuma afudde nga simuwadde zaka yange simanyi bagenda kubeera mu maaso ga mukama Katonda nakaba mutuma afudde mu nsi Thalaba nga tabaddeeyo maali wa Allah zaka ne balonda Abubakari na Thalaba naleeta ezaka ku mulembe gwa Abubakari n'amugamba nti nedda toleeta siyinza kujemera nabbi mutume yafa aganye oleete ezaka nga zaka yagiganye siyinza gikwata gizeeyo naddayo ng'akaaba Abubakari yamala ku mukulembeza emyaka 2 n'afa ku mulembe gwa Umaru najja ng'atambula agikubisizaamu olukubisa n'agamba nti ya amiril mu'minina owange gwe omukulembeze w'abakkiriza ndeese maali yange yino zaka nzizo gikuwa mukama wange n'amugamba nti mutume yagigaana Abubakari n'agigaana siyinza kugitwala gisigazi n'afa ng'ayina ebbanja lya Allah kolera ibada mu kaseera kaayo bwe nkugamba nti nzize ensoloze sente zizimba oluzi zimpe leero lwaki oŋŋamba ejjuma ejja onaabeerawo ojja kutuuka ekiseera nga Allah takyakwagaza maaliyo agambye nti agisigaze ekugase kibayita okulongoosa ekyo nno kikumalira kifunemu ekyokuyiga ibaada ebeera mu kaseera kaayo Allah wakugambidde okukola abange wookolera inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم mwanke mikono tulimukwesabira n'okusabira eggwanga lyaffe okusabira eddiini yaffe ey'obusiraamu okusabira abaganda baffe abali ebunayira abataliiwo olwaleero naye nga gye bali banyigirizibwa balwadde balina bye baagala bali mu buyinike ffe tulina okubasabira kubanga ffe basika b'abannabbi Allah bawadde omukisa ogusaala ku jjuma rabbana takabbal minna innaka anta samiun alim وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا ودعاءنا وسجودنا وتوبتنا اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير ما زكاها أنت وليها مولاها ربنا ظلمنا أنفسنا وظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا يا رب العالمين اللهم ارحم دولتنا أوغندا اللهم ارحم دولتنا أوغندا اللهم ارحم دولتنا أوغندا اللهم انصر دولتنا أوغندا يا الله وسائر بلاد المسلمين في مكة المكرمة ومدينة المنورة أي الله تسبب كريس الصلاة يفي جتسدور واريرو أي الله يسوي مية بتسنيوه أتبي تردد مونغو بيرنغو تeka ku mizani zaffe tusaba Allah twongere obuwangazi obujjudde essanyu n'emirembe Allah ayi Allah tusaba otuwe emitima emisiraamu otukuume nga tuli basiraamu otujjulle nga tuli bakkiriza otutwale ya Allah nga tusiimiddwa tusaba otwongere obulamu obulungi
obujjudde essanyu ya Allah, obujjudde okwagalana, tujjeemu ensalo wakati waffe, obutaagaliza, efitina, obulogo, obukukuzi mu mitima. Ayi Allah, abantu bano bazze mu jjuma y'olwaleero nga balina obwetaavu. Nsaba Allah abasenga abalwadde obajjanjabe, abasenga baavu obagaggawaze. Allah abasajjawo bano mpologoma zo n'abakyala be batoola ne bawaayo mu kkubo lyo, emizikiti ne gisiigibwa, emisaalo ne gigulwa, amazzi ne gakolebwa. Allah balina emirimu gyabwe. Nsaba Allah ogiteekemu baraka n'emikisa. Nsaba Allah emirimu ogiteekemu baraka n'emikisa. Oyongere bakasitoma, ofiisi oziteekemu baraka, ebitundibwa byonna biteekemu emikisa. Ayi Allah, ggulawo ensi yaffe Uganda, tweyagazenga bwe tweyagazanga, tuwe ezzadde eddungi olitulongoseze, otuteerewo abasika abalikola emirimu gino oluvannyuma lwaffe. Ayi Allah, tutereekereze ensi yaffe Uganda, okuuma abakulembeze baffe nga bakisa ate nga basaasi gye tulife. Ayi Allah bakulembera. Ayi Allah, tusaasire, otuwambaatire, otwagale, otwanukule edduwa zaffe. Ayi Allah, tusaba osaasire ne baganda baffe bonna abali ebunaayira, abanyigirizibwa, abalina ebizibu, abalina amabanja, abalwadde, abanoonya obutuuze, abali mu mayumba, ebuwalabu n'ewalala yonna. Ayi Allah, abaana baffe abawala n'abalenzi, tusaba Allah obasaasire gye bagenda ebunaayira okunoonya riziki, naddala abo Allah abakwata kye bakwata ne bawaayo Allah ne bakomyawo ewaabwe basobole okutambuza obusiraamu. Tusaba Allah obawe obulamu obulungi, obawe ezzadde eddungi n'edduwa ezaanukula ebbanga lyonna. Tusaba osaasire abafu baffe bonna abali mu kabuli, minal mu'mina, mbakkiriza abasajja n'abakkiriza abakyala, yonna gye bali ya Allah, abalambula n'abatalambulwa, baseeka baffe, abawalimu baffe, abazadde baffe, mikwano gyaffe, baganda baffe bonna Allah abafudde bali mu kabuli, mirimu gyaggwawo dda, empeera bazimulamu saddaaka na kubasabira. Tusaba Allah osaasire abafu baffe bonna, obayingize ejja n'ey'emirembe. Ayi Allah, tusaba okkirize swala yaffe n'ey'ejjuma, otutuuse ne ku jjuma endala ebbanga ddene, otuwe obuwangaazi obulungi, otukuume nga tuli basiraamu, otuuse mu maaso go nga tusiimiddwa. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.